Boss, Lugalami Mugobi. Gulu yakedde kusiba tayiro ekawungezi ne ziyika ne muleka. Leero akedde kuzisiba. Kati mbadde enzigala ekinabiro bwe ne zingoberera. Akozesa biki? Alina ekiveera tekiyawo tekitegeerekeka oba mulimu ki? Ebyo abantu bakyabikozesa basibisa Arapex Style Adhesive tiles ne zinywera. Arapex Style Adhesive takyaliko kubaganya birowoozo. Buli ayagala okunyweza tiles ku kisenge oba awantu wonna gwakozesa. Ne UNBS yakonamu dustamp ng'omutindo kyekyo akolebwa Zident Tile Center ku noti 753 noti 65 228. Gonza musindika ya sente eri abagalwa abo mu nyaffe Uganda ng'okwisa enkola ya tap sendi enkola eno nnungi ate nga yeesigika. Kati genda mu simu yo odownloadinge app ya tap send TAP olwono nawe weeyunge ku mpeereza ennungi mu kusindikira abagalwa abo. Kozesa promo code Kasuku nga toyawuddeemu. Abali mu UK ojja kufuna pound 10, Europe ojja kufuna euros 10, USA ojja kufuna dollars 10, Canada ojja kufuna dollars 10. Ate nga kino kisinzira mu nsimu oba oli. Kati gwe abadde atawaanyizibwa mu kusindika ensimbi eri abagalwa abo. Okumanya ebisingako okufuna app ya tap send ebifudde byangu nga tukusindikira abagalwa baffe ensimbi mu bwangu ddala. Uganda Diaspora Culture and Tourism Event presents East Africa Culture and Tourism Expo Dallas, Texas 2023 from 1st to 4th July 2023. Registration fee is $250 and vendor table $500 payable at Post Bank Uganda account number 11100370000790 or www.udcate.org and send proof of your registration to presidential@gmail.com. If you come from Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, and DR Congo, this is your time to explore, learn, share ideas, discover new places, make friends, and have fun. For more information, call +256 7833 77999 or WhatsApp +197 279 91241. The East African Culture and Tourism Expo Dallas, Texas 2023 is powered by Nile Holdings, Post Bank, and Teddy's Events Deco. No gate ya Uncle Kato. Oba washite bagula wati ene mu makati. Na yeno ya kulwana nayo gate. Boba tewalidde ssala. Osoka Julius. Soko sindikao oba mwasibyewo. Wachikati go. Kana ko makati kakula. Wai tuziye. Uncle Julio, ogamba otya? Omukulu aliwa? Yebase. Dozo olaba. Mukeera awantu. Omuntu nawe nga yebase. Naze mungambanga. Naye kati mutuyigire, naye kati yebase lwaki? Ajja. Endowooza leero tutuule wano. Olaba otya? Naye akagatto ko kalabye. Puma. Kyebagamba nti omuntu yeetaaga akole ssente. Ofune ssente weeyagale. Naye olunaku lwaleero n'amubuuza kayimba ke. Ako kata abonyeewonye n'ensi bannange. Mubuuze kayimba ke. Seko kajje. Akyali ku ssimu. Owaye madde ndi wano neeyogeza. Nga ng'ambo baleero n'amubuuza kayimba ke. Akayimba kalwa. Kano ke yakoze sima ya Hambolo. Abakaita have mase sikakeeka. Abakaita have mase? Yayimba nani? Nange mwenge. Mori Julius. Tuli basa. Hambolo. Yeah. Ate yo verse yo yimba. Humble yourself when you go yimba chorus. Anti humble yourself before the maker. Ate go yimba hambolo. Anti oluganda oluzungu tuyimba luzungu luganda bana Uganda. Oluzungu olina kuyimba nga lunafumu. Olwamwe mwaso mu psychology rubi. Tokomya bintu bya psychology mwankuba omundi guli ogwasemba ekijja mmala yeba nenaba ku Kato akubye naye gawuni ye yakuba gawuni abantu no bali bamanyi bambi yatikkirwa bamwe ya Mutesa University Fozi ya university yammwe yofe yo bwakabaka naye baba
enkuba ekedde gamansa kyekyo ebadde omanyi kirabika okuba eno enkuba etonnya ennaku zino kirabika okuba kati Katonda anywa kabbi oba kawisiki n'alyoka afuka ozowulira ebintu bya Katonda by'otandise anti omanyi olina kikwetinga wano kati olaba kati ffe wano bw'onywa bbiya omungi omaliriza oyagala fuka buli kiseera kati alaiko Kasuku uliyotya soko siba olubuto lwo luli wabweru bulala kumanyira luwabwe lwenkana olulwo olina olubuto lulinganga ntaala nawe yogera kubantu kumbuto z'abantu stupid of you olubuto lukuli wabweru bulala obadde oyagala lumbeere munda nkulabye neŋŋamba nko Katonda aleese olubuto kiro nga 2 olwo lulwo nejjenkenizi lwenkana nomampuuni omwana jenkenizi alina olubuto olwamutula mu kifuba naye tugenda kutuula wa leero oba obutebe tubuteeke wano mubuteekewa kwakira eri ako katolabayo omanyize kyendowooza obutebe tubuteeke wano labayo wano wennyini toleeta amagezi wantu watali wuwo genda ozimba ennyumba eyiyo woba ojja okulagirira sikuwa design woba tubatuteeka butebe wali bwebuuza tukole tutya obutebe anti kati nze DOP toyina director of photography nkulaga nti wano olaba tuula wano kati olisinze naleeta idea ya wano wagireeta ddi nze nakugamba olina amagezi agagireeta nega nteeka wano booti kati labayo tomanyira please anti ogenda kunteeka mu gundi jayo genda okimu akatebeko naawe leeta obutebe leeta obutebe ni Kasuku generation lwakyemanyira Kasuku generation kama tyo omusajja mukulu agendeeretera naye bulijjo obundeetera nali kakuleeteddeko ddi obusiru obukulu naye bwe obusiimuleko wano nanti balinganga nanyini waawe eyabula tugenda kukwatira wa tukwatire wali wogambi tekati obadde owaka naye omwana asiimulewokko ani asiimula njagalayo obutebe ate ono agenda okukwata mutabani wange ye anaatuula kukaki agenda aleeta akakitaawe nenyina bw'aba atuula temumanyiira oba tutuule wano yobuguyi bwalaziibwa bannange obukola ki bane waliwo n'omuntu ankubira naye antamye kuva ggula nkubira kati bwaddamu okukubira mwemule ebyo tajja kudda ikanakaye kengenda okutulako nga kaddugala nnyo maze oba bbanga ki anti mu kifo gy'okudda mina ebintu wadda mu kuyimba nkole ntya mbadde ndi muka Julius mwayimba hambolo yourself for the creator hambolo bakaita hambo siha ate wakawulya te akukata tekali hambolo kati obusiru bwamwe bwabaddugalende temwasoma luzungu no wonder waki ekigambo hambo mukiyita hambolo very stupid people naye akati tolinayo bulungi tolinayo mwana ajjankola ebintu akola mwana akola ki funa mutabani waawe omwana bw'onooweza emyaka gye nnina ojja kutegeera nti abantu bonna bajja kukulekawo time ejja kutuuka nga musigalawo babiri mwekka ne mukyalawo mundabire mami kandeeta obutebe oleeta butebe lwaki ogenda n'oleetako ku butebe eri emmangi wasibekozi Moses yagenzera ekisumuluzo funa ziri zotera oleeta tuteeke wano ani agamba okitegeera malaga zijjayo olina kusaba lukusa why okujjayo obutewalina kusaa lukusa bannange olunaku lwaliro luwanvu engatto yo eno engatto nina omumerika eyagimpeereza Puma abantu nno babadde banjagadde lwakuba abantu abamu banneesibako bwesibi naye tukwate kisenge mbadde saagala tukwate kisenge Kato njagala tukwate either eri
obeno ono lugezigezi lwaki tozimba ennyumba eyo naye kati ate tuteeka eno tomanyira naawe tomanyira kiki ennyo ate kati muga teeka eno teeka tomanyira agambe simwasamira akatebe nkagala wano wewati laba kati kano kati akambo okateeka wano leeta endala oleeta endala awo humble yourself before the creator humble yourself before the creator akayiba nkamanyi kalina mu mutwe kateetayo n'endala emu omwana oli akyali muto ati sajja tukwata bulungi ayimirira agenda afuna kali kadugala ako katoleetayo endala sirina ntebe endala just one like this kati olaba sinali ate kati obuzibu tubeera tukutema tomanyira totekamu nnyo sayansi entebe zange ezituwa ekyanga kyanga bino byofuna ngeri gyoyina kiro nyingi tozekyangirako kikutuka bachina ibazituguza niyo omuntu oba bachina baba kuki nino okuza ekintu muno nokuwitana ekintu muno kumanyi kiri feke nino okimuguza bwobuwulira nno nga bwagala okukola world order nabo bwagala kufuga ensi oba buchina obulinganga entuntunu ate onoŋŋaana ki toŋŋaana zote kyalina bintu byoŋŋaana stupid of you tuula ng'omanya towekyusakyusa galekutuka gamba bugambi nti entebe enkadde nkulu osisatuwatonenya omuchina entebe zotulideko emyaka 3 bagambe ez'abamerika zibajja mu amerika bazitulako emyaka 3 zolondekanga za muchina mwana ono asoka afuna owange tuula wansi kandeta akatebe kali sit down your ass oyo njagala ntebe kugiteekerawo mwana sit down your buttocks please nanti kati kali akatebe eri sit down onasobola otukwatirawo genda owekimira entebe ate anatukwata atya ng'agenza agenda ogyekimira agenda nga akoze ati fe tusigale mu background yagenda akima entebe kati sikamala okukima gundi leeta kwata wano kati biki bino byompa ezo gundi ezo amagenda wekimira entebe genda etewali entebe sigala ng'otukutte tobukwata bwotyo bwakuzingulula ako katojja kukonoona obuntu bwange buno obuntu nina omuntu yakabompeereza bupya toyina kintu kyonna mu bulamu kikyo byonna byonna osabiriza bisabiriza ekyo mpulidde wano engatto engatto waliwo yazimpeereza naye Kasuku n'obeera nga buli kimu kyonna kyonna okuba tukuba kimuseke obulamu bw'ensi bwe butyo I learned from the best bwe bali kulyawa ate nga babinsaba kwata abantu bo naye kayise eno wansi tomala kate omanyi bangambe tulina okukyusaamu naye tukyusa ki toyisa wansi abantu ojja balaga gomo ki omanyi kyogenda okuddako okwogera Adeli laughs ekisinika ebinnya teribwa binnya naseka nomala okujjanga ewange nonkolangako efujjo Kasuku ewange kukaze sijjangako wuwo oyagala okukyaza saga tonkyaza basijjako waliyo maama wange Kasuku osula ne maama wange mu buliri kinuma mpulira ennaku ennuma Kasuku okubo Kasuku ali ku maama wange gwoyagala omufudde olusimayo okubeerawo ne nga kati eno rawundi ya anko Kato nenjikuwa rawundi balikalega kati ekiro kyaliro zijja kubasa ebu ya anko Kato ebu ya Julius toteeka mu rawundi zo kumanyira maama wange muteeka mu rawundi era kati konkutte obubi ngenda kwokyayo rawundi endala leero ama maama wange oba ye Namugalu oba yaani maama wange amma tokkiriza olwaleero
leo hizo ndogana otyo kumpewe eno giraba wefe ndonga kambwe nkube tonya mpola emiti gyonna gyamasanye nesijyo gikula obate gikula yetya ani maleka made nyumiza Julius chola olaba tunywa bia walo bio ya kufusafusa okumukumu omumanyi n'omunywa kati ate waliwo wootuuka ng'emboozi ekutta kati n'osiba omusulo noga nedda kanindemu kibi nnyo kati oluusi olaba waliwo eyo enkuba gy'olaba ebindabinda Katonda aba anywedde ka bia n'asiba omusulo kati n'alyoka ate omulundi gumu kati era adima ya muggulu waliyo pate kyagala okugamba nti kakati jjo Katonda yabadde anyala yadafuka byonna by'ekigambo lutuufu oye mitu bya Luganda sijja bibaako nnyo kati wafunye nombuye yaŋŋamye mondi mu kiga bagani buli kikiga kyegumbye eyo njo wesi n'ekyana ekyo kyo kiki wanyiza logati kikyampindi naye buli omu amawanga gonna malungi gali beautiful ate obaye gyasesa ng'ali siriyasi gabagitwekisesa nga olaba omukulu w'abasiru yefudde ku kintu akyefunyirira gaya mukiga bamusala mukiga kitatowe enyazi kyefi obagalobeera n'obuuza nti wategeera ddi tatawona nti mukiga bwe baali bazaala Kasuku waliwo mbagande Bwino mudati naiti waliwo nga bazaala Kasuku n'olaba embwa enkodomali n'olaba omayindi n'ekintu ekyatuukako omayize kati abantu balina kye batamanyi nti ebbanga lyennudde ku social media okwo ne sikando zembadde nazo waliwo ebintu ebijja n'endaba birabe nga mmanyi era bijja kuggwa omanyi mu bulamu abantu bagamba nnyo nti buli we weemanyiiza nti ekyo kijja kuggwa kola ebibyo kati nali ntudde awo nazuuka Saturday abantu bampereza omumesagi what is this kavi what is this ntoka sikayo no it's not a kavi no it's not anko Katonda please nze ndi taatawo sijjera kulaba ng'ofaanana bubi nkuleka buli kimu ako kavi no waliwo thread waliwo oluwaya olweru si lweru luli olumpazolinga no okay believe kavi that's not like kavi it's tonnaba kutuuka myaka gireeta nvi nayo totumanyira anti waliwo envi kati gwola kuba gwomanyi nti envi zijja lwa myaka eyo mentalite y'abanaku gyejjeemu banaku batya waliwo envi ezijjaka za saabugagga bulwa kati zoteka kati yagala kwekonsolingirawo ango kati ebirooto byombiina ebyaki ebibyo nze sikyalo ati bino byogala yagala kukola theatre bonding ngenda kubikola naawe ngenda kuwa sente ogenda kumpa sente abyani ensi yonna abantu ku social media bakufuma baga nti oluseke lwalufuukirwa Kasuku nina bwengenda oddukuba anti bagamba amazzi gakulukuta gye gaali gakulukutidde kati generation ya sente ewaffe eddako bagikwasizza nze ani yagikwasizza bajjajja bajjajja abo okay generation ya money eddako gwogenda okuba ne sente yes era kati gwe bw'oba oli awandiika bintu byo nkola ya Brian White yankubirako ku simu naŋŋamba katolekera abukola tuula butuuzi omwana Brian White oyo yaŋŋamba ekyo kyanneewunyisa yaŋŋamba tebamanyi valiyo nze mmanyi valiyo nakulira ku bintu byo nga nkyali mu kyalo nga mpulira kaliisoliiso tufunye byonna ebyobugagga lwakuba yaggwe okubyobugagga byennina bwe nzijjako 1%. Ninga nti tabanga abyobugagga ng'alina miliyoni embojjaku 1% ya miliyoni teguba mutwalo omusajja nsimba omutwalo Brian White yonna gyoli sikyakola nabivaako yaŋŋaawo
kola kuve toddayo kukola kintu kyonna toddayo kutawana kinzijja mu meyi tatuuse meyi guno bwe guggwako yaddako wali njagala nokugatta kantu kano naye mbeera mmaliriza emboozi n'oleeta emboozi maliriza emboozi n'oleeta emboozi endala kati nkola ekyekituufu nga tobasigatta tomanyiira nze tonzaalangako kumbuuza bintu bya kisiro kwata connectinga tukomewo ne Uncle Kato omukiga bw'obeerayo omukiga n'oluteera naye omwana oyo genda kalamujja jako tutandike ngali serious nubuye naye olwe lujja bino ebya social media birumba mpalo kakati olabanze kati nnaku zino bampumuzaamu ne bwembavuma sikyalina naye nina kye ŋŋenda okukola Buganda yonna egenda kusituka envume na kyendeeta naye ekintu kya Buganda kyakutta akati ebintu byonna abagereka wabirabye nawanyi oyo walabye akantu kae kaposti kendataddeyo sinaba naye kyenjagala okubuuza kati abantu bagamba CBS teyamukavalinga BBS teyamukavalinga bagamba waki yapangisa woteeri nga balina gadeniza mmengo wakisibo yateeka akatabo ke ngaalonkinga akatabo abantu b'emmengo naddala mu abasajja abakulu kakati abaliyo muleme kutusiruwalirako muleme kusiruwala omukazi ono mumuleke mumuwe respect ye naabagereka mulamba mukazi wa Kabaka tumwogereko nga twogera mpolampola fe tutwalibadde fe mu kalica yaffe ey'Abaganda fe kwabo abaala boogerayogera batesi Baganda eno kati tulina abali emmengo bangi nnyo nga temuli Baganda nefe mu kalica y'Abaganda eno issue twalibadde tetukyajogera nakwo byebimu ku byama ebitonotono bye tukuuma era ekitubeeza Abaganda ab'amaanyi kubanga nga tuwa Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa tuwa abantu abamwetoolodde ekitiibwa tuwa abaana b'eŋŋoma ekitiibwa naye ate kati ekitutabudde osanga omwana w'eŋŋoma ng'alinganga muguwa ddalu tuli mu political crisis emmengo usangasanga abalangira nga bapulaninga okukola ebintu ewa Kabaka ebibi ulasanga abalangira nga bali mu kuvuma Kabaka mukama waabwe anti kati ekyo kitegeeza nti bino ebintu Lumbuye bye yayogeranga ekitegeeza bituufu ebyaki beyaganga nti Kabaka ali mu buzibu munda omwo teri atalina mu buzibu olaba Kasuku ekewuwe mu nju tola muliyo bameka tuliyo 3 Kasuku ng'olina abantu ng'oli mukopi nnyo olina abantu basatu bokeekewuwo actually ndiyo nze ne mukyala wange n'abaana 2 naye kati mukimanyi nti time eyinza okutuuka maama abaana abo tobala nti bato ne baganginga ne maama waabwe kituufu ne bagaa nti olwaleero bw'ataleeta nnyama tajja kugisulamu olwaleero dadi bw'ataleeta KFC tujja nakumukanira ekiro kakati gwe faati oba kali akawala kakato oyo muwala wakufaanana kati gojja kwefuula nga amwagala ennyo ogende mu buliri omufukire just to make you disorganized akaana bakagambe genda mu buliri wefune yebase ofuke era kafuke era kajja ne kafuka obwo buliri bukulemu okusulamu ogende mu ntebe bakuweereza akalenzi nako kefuula akebase nako kakunkumulewo mu ntebe tewaliiwo society yonna eri bulungi eri perfect teriiyo every society you see in this world it has got a conflict behind it and a big conflict and this conflict emerge when you don't know you don't know how they are emerging when they're coming you don't know okitegeera so nerumbula aleme kutusirwairako Kasuku waffe bagambye nti oli mukiga naye tandika okulaba ekifuba ky'abakiga abasituzi b'obumonde veri waggulu
ate erinnya ne bakuwadde bibi bali kuwadde Nuwagaba Nuwagaba kifeefe Nuwagaba kifeefe naye kati challenge yo kajenina. Okay, the only challenge I got with apart from laughing it off the other the hidden fact is nga Abaganda bafenafena nga abamawanga buli lwotandika argument n'omuntu ng'omukubira ku kaadi ya tribe is very dangerous. Oyagala kugamba ki? Oyagala kugamba ki? Nsina kye njagala kugamba. Ekyo kyatandika dda. Toyina by'ogenda kukikola. One, ebyo nekyo nakyo kyakutiisatiisa. Abantu tebajja kuvaako feeling zaabwe ez'amawanga. Ne bw'okola otya. Anyway, ekyo nakyo kiri awo. But naye ate era tekikufuula kubanga okubeera nti oba oli mu kiga oba oli Muganda oba oli mu Kagga oba oli mu ki tekikyalina kye kiyamba. Kubanga kati fonna ekiriwo sente oyina sente mmeka. In fact an advice njagala kugiwa Abaganda tuve mu politics yenna tudde mu sente tudde mu economy. Ate bayive omanyi nti awo solo gikyusa mangu era kuba ekyasooka okukolebwa wano Abaganda bonna ab'amaanyi bagenda baba naddala mu business tebagenda nga babagira balemwa okufuna basympathizer abongera capital. Haji system neba kicking out ate baba bakukikinza out era oba okola. Kati kankuwa example. Nina taata wanga Numa buli kaseera Numa omusajja oyo yambeererawo nga nkula bamuyita Bulemeezi Walakira gavumenti Bulemeezi yakola emmere y'enkoko Bulemeezi feeds. Yes, abantu bonna ne bayigira ku ye, abantu bonna ne baagala ye. Banks ne zitandika okutwala ebintu bya Bulemeezi kimu ku kimu. Kati gavumenti ate yali mulwanyi alina n'okugulu kumu. Simanyi lwaki President Museveni tobeera eyo n'olowooza ku Bulemeezi nti yakukola ki? Lwaki tokwata ku ssente n'oziwa ku Bulemeezi neerazaawo ekyuma kye ekyenkoko nga bwe muleetuleetera Abayindi ne mutuleetera Abayitale ne mutuleetera Abakakwa ne mutuleetera baani? Why? Gavumenti era abantu bayo nga bagwa n'esirika busirisi ng'ate abantu badde bacontributinga salary well ku GNP y'eggwanga lino GDP. Tobalaga kikyusa. Make the words exact. GDP. GNP nsima biki. Ojja buzaabuza abantu abalaba. Byenjogedde tebiriiyo. Kwagwa kitegedde otya. GNP nsimbi zigenjogedde. Mwerusi ngira n'enjogera ebintu. Naye nga sibitegedde bulungi lwaki. Naye okula kuno kwa kisiru very stupid. Omanyi nti bw'okula ebintu bitono nnyo ebikutawaanya. Naye ng'ekyo issue eyo nene ate n'ekintu ekirala. Abaganda mulekerawo okugobaagoba Abaganda bannammwe mu katribe kammwe. Abantu bajja kunyiiga tribe yammwe bagiveemu. Basobola kiveeko. Bw'ozaalibwa ng'oli Muganda obeera Muganda. Don't waste your time. Don't wulira. Katende njagala owulire. Katende ompulira bulungi. Omuntu ayinza okuva mu tribe yo n'abafuukire tribe mu tribe gy'avudde nga akuba busa bwereere. You can. Omuntu n'avayo n'agamba babuuza nti okufuuka Omukaramojja ofuuka otya? Bwe tomanyi nti abantu abamawanga amalala baabuuza dda nti okufuuka Omuganda ofuuka otya? Okimanyi nti waliwo bw'ofuuka Omuganda? By assimilation okimanyi? Kituufu. Omanyi bw'ofuuka ye by the way? Waliyo Abaganda ntamanya emirundi yannyonnyola. Waliwo Abaganda Nakabala. Waliwo Abaganda Wawu. Waliwo Abaganda Ddala. Ebyo byonna tambale naye kubanga naye alinako question mark. Ye Muganda ki? Muganda Ddala. Omanyi abantu bavaawo, abantu abavaawo awo ekyotera awo kyawo. Omanyi Buganda yali ekoma eri Kakoba. Yali ekoma. Kati tulina abantu bangi abantu abamu baali balowooza Murundi. Ne si Murundi, si Kalundi.
kamanyi sikalundi katamale sikalundi naye ebyo byekwogera kalina obusungu bakanyiiza ene human being bwayinza okukola ki okunyiiga naye tujja kukabulirako mpolampola twogereko nako mpolampola fe mikwano gyako tugana nti tolumbalumbayo awo olumba wafu bajja kukukyayira bwereere bafeeko abo abantu bafeeko besonyiwe now of course weekend this month ebintu bibaddewo bingi omanyi kyo omwezi guweze nga tetulabagana tonkubirako Julius yankubira naye wankubira kijja kumala nkukato kimala nkubire ne byennakubuuza toyogera byewambuuza naye ntalabuusa evudde kantu kange nakafuna ttake bubeera omwo mu nju kati ngeze neŋŋaani anakambala nze nakagula kambala sikambala wakagula amabira yakakugulira mabira alina sente esobola okugula zino enkofiira mabira alina waakoma ali student swagala otiisatiisa nyo sobola mukuba obusaka tuwano waali naatya wadde mwana wange ate kati mubira mwana wange ate yagala mufuula mbu ate taata wange kasikulekerawo okummanyiira nno naawe akakugulira akantu kimwetagisa kubeera taatawo omwana asobola okungulira akakofiira kano nekakunyumidde passion olitayiza manti omutwe gwo guzimba waggulu guti naye yensonga wakigulagula naye mukigaggwa manyiiraani kutikka obumonde kwakwonoona omutwe nolinga ekifiire obulayo kandi mbadde sirabyegeja Kasuku oli nsibya wala wanetululamu awaalawo anga nekino kikasuku ekijja nitwogereyo ebintu bino bitusibya naye ensi Kasuku wakola akantu ensi yona nebeera kutolobolo katugalwa ekivubukavubuka kiri eyo mu Amerika kika Kasuku nakunyigidde nnyo kiga kyogera ddoboozi ddene mindset kya mindset muyefuula mbu ayigiriza abantu mindset ku YouTube okwo olwedde naye wenyini weetaaga kuyigirizibwa ate nawe ojja n'otubuuira ebintu bya mindset byotumanyi buli omu yangamba kyeyali ayagala ndabe naye kyenakwagadde oyina omutima gwa showbiz wegute bwe guba bakuvuma abantu nga mutwalo nze nabikkulako lumu page ku Facebook nateekayo akantu nafuma Bob Wine okuva ku gundi esooka paka kwesemba nga bonna bavuma ekintu kimu naye nga kintabula nga bavuma ekivumo kimu gwe waggwako wakaddiwa n'ofa akati nange nensiramu ne mbaga nti omulambo nga gubavuma okufa omufu kati ekirungi nti mwewadde mwewadde ekkubo nyengendo bavumulamu kati kambafume nga mufu kati luli nabafuma nga ndi mulamu kati nafudde mumanye akati mulwana na mulambo buli omu yadda ku gundi tiyaddamu buli omu basiba musibaga kata tukuvuddeko wayononeko wagwa oddalu nekirwanirako omanyi tica wange oyo tica wange eyali mu drama yaŋŋamba oba kuvuma ekintu kyetuume kati ennaku zino zonna senga oganze mu kiga tebabiddamu oyo Dani Zirimenya yanjigiriza ebintu bingi Dani Zirimenya omumanyi Dani Zirimenya yali dramatist ng'azannya ku radio Uganda awo yazannya kasikiti akakyasinza okunyumira bagenda okubba ew'omuyindi bagenda bakukuta mpola munne namugamba oli munne gwe bagenda okubba nayaga nti buli kyenkanyuganga okwata kati Zani Zinyime ati yawulira nti oli akanyuga namukuba ekufulu yali asaze kuli namukuba ekufulu mukye nalokalaga onkubya ekufulu zise omuyindi n'abawulira n'avaayo bingi drama Dani Zirimenya yaŋŋamba ekintu ekyo nti abo bakuvuma ekintu kyova olaba nze bwe banvuma nti olinganga ekiwojjolo Lukyamuzi yagenda neyebuuza lwaki yanvumya ekiwojjolo nesiba ku kiwojjolo tekiwojjolo kikino kibuuka kikula kitya muleeta abaana bammwe abangi kiwojjolo kibazanyise
lukyamuzi ne mulemesa ekigambo ekyo yakiddamu nenalabye opportunity eyo y'omukiga nnungi akati waali badde kati genda okyaleko ekigezi waliyo gundi lukunde egumeho ngende mu lukunde egumeho tondeka tugende ffenna tugende ffembi eriyo yeddina ebagiranga lukundo nti omukwano gugume lukundo mukiga lukundo mu lukiga kitegeeza lukundo si gwe mukwano mukwano gugume gusaasaane egumeho saasanya kandabe wano olukundo lusaasaane naye ate nze munnange nkubuulire Kasuku okubeera munnauganda kirungi anti buli wootuuka bwoti oba tolina gw'ososola kyekisooka ekyokubiri buli wootuuka bwoti oba weeyagala abantu bonna bakusanyukira wanga ssebo wano mu Buganda wano bw'otuuka n'ogenda mu bitundu ebirala oba ogenze mu nsi ndala ziragendako ekkalamujjo nga ndaba nsi ndala nnyo nja kunyumiza olw'ekkalamujjo nti nzirayo essaawa yonna oli mu mabaati siri mu mabaati gokka nina documentary gyenkola eri kukusinza mu Africa kakati abakalamujja basinze balina katonda waabwe balina ekifo kyabwe mwe basabira bakiyita lupini oba lupini kiri awo lunaku gibamiti bagenda ne basinziza ddala n'amaanyi mayitirivu kati njagala kumanya n'abakiga bano abazungu nga tebalina bakutuleetera gano amadiini baali basinza batya abalugwala baali basinza batya oba tebalina kintu kyebasinza kyonna yegundi gyoliko naye abantu beeyo bali batya bangambye obwavu buli eyo bo bali mu another world they are in another world bali mu bulamu bulala nnyo kati abaamaddu ekkalamujja temugenda abaamaddu ekkalamujja temugenda kubanga abakazi batayaya butayayawo nga nte nga bali bwereere n'abasajja nga bali bwereere jjajja maama banna bonna bali awo bali bwereere tebalina gwe in fact gwe abatunuulira gwe oba old man out bali mu life tennaba kubaawo eri mu bakalamujja bino byonna byemwagala okuleepinga balavuuka baana okuleepinga booleepinga ekkalamujja otegeera bakusindika ekiti nekikufubutuka mu kamwa from your anus to the mouth bw'aba mukazi toyinza kuddayo kyo nali neebuuza baba batya emitwalo n'emitwalo naye nga tebeekwata oda bali balina oda yaabwe endala nnyo era Museveni abafugako katono in fact okubafuga amala genda kubeegayira nti mbafugemuuko nti akaloba otufugamuuko leeta ebintu bya charity leeta biki kati waliyo enjala basuubira okuba nti enjala egenda kubeerayo gavumenti egenda kutusaasanya obuwumbi nga 56 kubagulira mmere kubategekera byagi birala bali mu nsi ndala neba nababba amabaati gaabwe bali kuki ababba amabaati era bakalamujjire bali bagatwala waliwo banayagala obwo bubaati obwerufu wano bakalamujja era bebaagala aga amabaati bagezaako okuzimba lyeyasite naye nga eri discipline eri bino byoyasama genda oyasamireyo olabe si bangu lwakuba nabuuza nali njagala nguleyo okwo ku ttaka tekisoboka ogula gye bali batunda wali oli omusajja omu ku bagagga ayina nyine woteri Moroto oyo gundi bamuyita Lokodo Kodet namugamba nonyuza ettaka awo
nze Kasuku nze njagala kuva wano mu Buganda ngende mbeere Kalamujja. Olabe ku bawala abali obwere. Nze ate mbeera mu tawuni. Eri tawuni bambala. Tawuni bambala. Naye bw'ogenda eri munda bali mu bulamu bwabwe. Bo ba chiefs bakyali ba Ereda bakyali b'amaanyi nnyo. Bawaariya bakyali b'amaanyi nnyo. Eyo. Basala waliwo basala. Nga basala mu motuluto nga bagende ewaabwe. No basala n'ebibinja by'ente nga mutwalo. Kwatakemu ate bayida target. Esasi likulye ku mutwe. Nabino bebagambe mundu. Wano kumpimpi basijjako niye eri munda mu baloads. Toyina buwe pampalika kugendayo. Nkugambe it's a different country. Eri byabwe birala. Era bamanyi president yomu. Ani. Museveni yekka. Neyo gundi yagendayo Bobby. Nakolayo. Nafunira ddala n'abantu bangi. Nakolayo. Baliwo bayita bakusaga. Baliwo gye mujja okusiniikira nga bwe musinika wano mu Buganda. Bali baba ku order. Mwenna mugenda kulonda Museveni. Kiwedde. Woli yayogedde. Naye byonna nga bikyali awo nnyumiza emboozi y'Ekalamojja. Omwana wa kitatu waayo kacyayi empewo togiwuliranko Kato. Sure. Nze nanywedde dda kyayi essaawa ziri ttatu kati ate muddemu mugambe nti fumba kyayi. Mbugofumba nti Kasuku ayagala okunywa kyayi. Ebyo mmanyirira wammwe. Bibimanyirire mu bali b'obutera okuba nabwo. Otera kukolera mu wooteri eno si wooteri. Avola bannaye Kasuku. Ngenda kufuuka mu Kalamojja. Omuntu yandinywedde kacyayi kubanga banna. Ne boona ekyusa emirundi 65 nga bwekyusa omuntu yalinywedde kacyayi. Waki tojja n'akaku? Empewo gw'ogitegedde. Nze namaze dda okunywa. Teriiyo muntu ajja kufumbira cyayi mulala. Nfaano genda mu wooteri onywe weekolere naye n'enkuba tejja ku kyolwaleero. Nange nkiraba. Era tulyose ne tugeziwala ne tukwatirawo. Naye Katonda nga nkubye nnyo omugo. Olwaleero ngenda kufuna wa ssente. Gwe linda nze nagaye bajjajja bantadde. Naye tonsirwayirako mbeera ntyawo nga nninda bajjajjaabo okukuwa. Nze abange baabaki lwaki tebampa? Oba wabanyiiza. N'abantu abo nabo balimba. Nosamira. Naye nga tuwaliwo kantu kafaayo. Nosamira baga nti akati kiwanuka alabika yakutawaanya. N'ogenda ku kiwanuka. Naye nze nnina owange omu nze gwe nsamira. Ani? Kibuuka omumbaale kagwe njagala. Naye oba mwoyana wammwe akwata buli musiru akwata buli atategeera. Omuzimu ogwo omusambo ogwo gwantama ogwaba mweyana. Omusambo ogwo gwaba mweyana gwantama nnyo. Bamweyana yaliwa ati. Oli musiru toli musamize tobimanyi. Kati wagabe bajjajja bakuwadde. Sooka oyiga empewo zewammwe. Tewali buvi bwe bulimu naawe. Katoleka ofitina. Nena omuntu nange omufitine. Akalebwa akamubandika kufitinya munno. Olwokuba ofunye obulamu. Naye munnange abantu bali mu Central Region wano. Omaliriza nga akufitinye. Nga talina kyomukoze. Fitina eri ku Munnayuganda ogisobola. Bannayuganda nga bafitina mu bintu by'ekisusiru. Naye ate si Bannayuganda bonna. Abantu bannaye abalina fitina bali wano mu Central. Bali wano mu Central. Fitina esinze n'okugivuga ng'omanyi leero bakwagala ekyo tebakwagala. N'ogenda mu maaso. Kyo kiri kye wagambye olina okuba n'omutima gw'abaserebu. Leero bamuvuma kati baavumye Bruno K ku by'omwana. Yakoze eki? Waayi waliwo omukazi eyazze mbu yamuzaalamu naye mutalabirira mwana asimaya biki. Naye ekyo ku baartisiti bo babeere ab'okuvumwanga bangi. Kubanga majority tebalabirira baana ate balina reason lwaki tebalabirira baana. Abakazi be tuzaalamu baba babbi.
they are thieves. Babbi batya nawange. Ati bagende be exaggerating nayagala alire ku mwana buli kintu kyonna. Naye omwana ng'omuliirako. Omulyako ssebo. Ekintu kya mitwalo 2 akisaba bukadde 2. Na mwezi zomba kwekyo mwezi zomba. Namuwala gyagenda okusomera nayo tabbu wemutuuka nayo tabbu. Kwegamba gw'omuwagira. Nnyo. Nnyo bano abakazi beetaaga kwekuyisa bwe batyo bwe baddamu sensi. Naye gwe oba obeerawo obubeeza oba oti oyagala mbeere nga yakulowooleza agenda kusuula mu ntata za bwereere. Ajja kwagala ebintu nga biri expensive nnyo nga tobisobola. Kati Bwino kakolawa muyimbi ayimba ddi. Nze malako n'omwaka nga siwulidde Bwino ke mpozi nga ayimbira ba students ba music we mulungi ku ba students mu secondary schools ez'omu kozi manyi sikyayagala kwogera luzungu secondary school. No sikyembadde ngamba oyagadde okuteekamu nnyo okumanya ate si gwe amanye nnyo naye n'engeri gy'olowooza bagamba olowooza nti encyclopedia eryo giwuliddeko ng'olowooza nti encyclopedia is where everything almost is. I'm a knowledgeable guy. I know my things. I'm a double graduate. Double graduate nekifunisa ki? Nofukamu omusulo gwa pinki. Musaba double graduate huyo fuka omusulo gwa pinki tukutende ngabo oyine degree 2. Enemu endala enemu giwasembyeyo okusoma simanyi lwaki wagisoma. Nakulabulirawo okizemu yabaguba ddalu ojja kugiraba mu maaso ago. Yo ate nali nakamaliriza nga balalu tebakulumbye. nga balalu tebakulumbye. Nebalyoka bakuvuma ebitaliimu makulu. Naye banvuma. Si kibi. Ebibeerawo mu live. Ebibeerawo mu live. Banvuma naye tewali muntu yansanyusanga musajja oli natuuka n'embwatuka n'enfense kole ng'abannaye nga omusajja ali serious ku kyayogera. Mama wa Kasuku nasinkana taata Kasowole yekyeki. Ensowole ye mwana atali mu lineage yamwe ya family. Yes, ensowole. Ono sugamba Kasowole mulala nsowole nayo ndala. Kasowole yo yasose ebigere. Ensowole yo mwana atali mu lineage yamwe. Nenga bamba mu forcing omuteekamu. Nina movie namba ku ekyo ekintu. Nina mayi movie zange nzogera n'abantu abalala balemezibba. Dia thieves. Tebamanyi kuwandiika ennyimba. Bana basajja nga tonna bafunamu nnyo. Abazi. Sometimes DSTV. Tunatwala yo gundi ezo. Kati abantu bakumisinga ng'ozanya ebintu ebyo. No, gundi ye natandise. Go TV yo ngenda genda nkole. DSTV wadde siri musanyufu nayo naye yakumala gakula. Oyinayo content go waba wadde. Ampuwa ye nina wali omuzanyo gwange baguyita akanyola bikya. So naguba wadde one of the classic comedies we have. Classic comedy nungi nnyo. Esawa yonna. Kasi bajja kwegulira batandise. Palma Gikloko. Nanti nagana okuzanya mu Luzungu. Ne wandange. Nange. Ubangi goji. Kati abo olaba we bangetera. Bangamba togenda kuzanya mu Luzungu. Nenga ate kisoboka. Nata twenda kyoli ko Luzungu tukuzanya kyekyo kyokka. Situtwete luzanya lutya sebo. Oluzungu lw'embula njogera ebigambo byamu biwulikanga olujamani. Oyagala nnyo okugamba nti oluzungu lunzanya. We don't want to speak the same language, the same accent, the same words. No, we don't speak the same accent. Yes, your accent is very different from mine. Ekiwulire ekyo kyogera ogita accent. It's accent. No, not kakati. That is it. That is it. No. By the way, oluzungu lw'oyogera n'Amerika lw'oboogera abagunchovola baba Nigeria be very different. Omanyi lwaki Nigeria buli kiseera. Omanyi dati be Africa ni bannaffe. Akate wonowo n'okola ssente jamu amalala. Tomanyi era nze nina ebintu byenkunyegera kubuulira ssente nti bajjajjange bantadde benfunira ssente. Kati what ideas? Don't think I'm going to give you brain cash. Kasuku help me. Kati wuliriza nkato. Kasuku nyamba buyambi. Nyamba tompa magezi go. Obuzibu towuliriza. Tompa magezi go.
ekyo kyenyini ne Uncle John kyeyangamba nakati obuzibu bw'alina tawuliriza. I'm resistant from your knowledge. I'm resisting it. Yangamba obuzibu bw'olina towuliriza. Kati John yali ampa magezi ki gemba mpuliriza. Munyuwa wisi. Omuseti nze nyamba omuleke. Teyangamba. Muleke. Asobola nze mumanyi. Nze mumanyi byasobola okwogera. Badde museti. Teriyo kintu ku nsikinti anga John. Ate teriyo kintu kinjagala anga John. Mwati mwabeeranga muguwe ddalu. Kwabanga muguwe ddalu niye muntu wange. It's mine. Uncle John Sega akubuzizaako nyo wagenda mu lumbe. Gamba kye nakola yanvumira mu lumbe nga nakatuuka omwana we John tategeera. Nga nakatuuka bwe nti mu lumbe lwa kitaawe nanzize wali ebbali nanga ntolaba kye nali nkumisinga ng'oli emupi. Obusiru bw'olina kye kyakugenda n'okikuteekifula emupi. Toddagayo okwesimbawo nanvuma ebintu nga mutwalo nga mulambo oyo John. Muri kasaidi wali. Tuli wadde abantu bali abatulaba wali. Alwalowooza nti alina ebintu ebyamakulu byangaba oba taata we bintu byennamanya ku taata we byembuga naye nga twogera bya kisiru. Totally stupid. John, you remember? Naye baŋŋamba ebyana byali mu lumba awo. Kale Kasuku. Katonda yatuwa kiki? Kati gwe mu bintu byonna otandise okunegira manyi nalawala osho gye nalaba nga bw'osekaseka amaziga bwe gantonya kuno amalusu go bwekubakuba muntu asobola kukuba malusu. Kale wankuba amaziga ge n'osirwala n'oseka naye gwe Kasuku. Because you're funny. Kasuku. Genda oli obwa funny. Kasuku omanyi nti nagenze n'entunuulira ekintu eggwanga lino abantu bateerwanako abaana baffe abato okuva mu primary school bagenda kutambulanga ng'atambula naye ng'ekyenda akirese emayiro namba mala kutuuka eri nalowooza tuwange njagala kgendako mu toilet ng'ekyenda tokyakiwulira nga wakisudde. People, let us be serious with homosexual. Let us not joke about it. Abaana balina kuba ate anasimbi nnyo. Kyogera bwotyo naawe. What should I do? Kyogere mu Luganda kale. Effundo bbi nnyo. Entwingiri. Tesobola kuba ntwingiri. Bannange mulembe kutwogeza bigambo bitali ekyo. Kati entwingiri ejiddewa. Entwingiri eri ku nkoko. Ati waliwo omusajja yakoze ka vidiyo mbubuuza ti akoligani olyaki oyo entwingiri mbu mu Luganda kyeki mu Luzungu kyeki oye mbu anasi. Stereo. Kasuku. Naye byogere mu Luganda biri ebigambo ebyo byowulira anas sounds weird in English like when you just put it there. I'm not an English person. Anti kati ffe kye tukyate nze ninganga Museveni. Nze sikyalina kyembeeguyizaako ddala sirina kyenneeguya sirina kyenfaayo. Wulidde emyaka gye ndimu njakuwummula jakurelaxinga enjoyment ate bwesijja kukola enjoyment Abamerika oba tebaagala ngende waabwe bangambye tisijja kgende kuba sirina kyengenda kukimanyi. I'm just saying like etiquette. Let's be which etiquette you just can't be upset and you talk the word anas. When you are talking about homosexual you cannot talk about it. Awagenda ebintu ebikyamu awagenda ebintu ebitategerekeka n'oyitawo cake. Kyogere mu Luganda. It's okay. Mu Luganda kubanga ne wemba nkozesezza ennyuma era kibi. Naye Abaganda nabo bakola nnyo olulimi lwabwe luli too complex. It's not complex. Too gwagamba lulina you have to put in a lot of respect each and every word. Because Kati, let us explore what are the various words you could use in Luganda. One, ati nkugambe the real word fundo. Another word in Luganda where we can use these things omunio.
tuddeyo mu luzungu. I'm telling you, it's terrible. Binenka tutulaba Kasuku abantu tuddeyo mu luzungu bannayi. Waliwo ebintu kati kinabo onotunuulira Abaganda balina ebintu byebakozesa mu lulimi lwabwe nga bitegeeza ekintu kyekimu. Kati waliwo kyo kyeŋŋaana waliwo okukojowa naye okukojowa Luswayiri. Okukojowa kitegeeza ki? Kufuera kufuka. Mutaka kukojoa. Mimi napenda kukojoa. Wacha nikojoe kwanza. Wacha nikojoe kwanza. Kamalo ni ndamo katono malo kufuka. Kufuka yangu. Okufuka Oluganda is okay, kufuka is okay. Kufuka is not. No, it's not. Okufuka kintu tekikwatagana. Na chikolwa cha kufuisa. But it's peeing. You know, no, peeing is different from kufuka. Okufuka is emptying. But still you're emptying your bladder. No. For us, tetwamanya nti bladder tujina no jina Oluganda we lwabererawo. Hakati ebigambo ebyo okufuisa. Kyayagala okumanya okufuisa kyabaki. Kwa original word. No. Original word y'Abaganda kunyala. Je bali bakozesa. That is it. Oluganda luva mu Lusese. Era na bino byawulira bagamba bwera gawuga abasese bazukulu ba Mukasa esese. Wano tulinawo batono nnyo. Tuyinawo mulwanya muli Semwogere yali Katikkiro Katumba Wamala. Tuyinawo ani omulala omusisi bannange ono musajja wammwe MP Kabuusu aba basesese saabo bangi tubalina ekuyitemu naye nga nkubuulira Kasuku ndi musanyufu BMP kye baakoze okustopinga ebisiyaga. Omanyi mwe abagenda mu nsi z'ebweru biki temwagala ddala kubyogerako mubajja bakola ki? Bajja bakalalinga simanya bakalalinga tukalayo they color you with I think perception ya abantu eyo perception balina bubeezi bagina bubeezi naye nga tebasobola kugaana bo kye batayagala is you to be homophobic nti aboyo mumuboole mumutte mukole ki but when you're raising your issues ow'ensonga zonga bw'okola nze no lwakuba tebaagala kwogera abantu bali bakambwe and their idea is not a small idea. It is a big idea. It's a national wide idea. National. International. Echenda kinyogoze. Kigoze eki? Gende wamu. Otukati nawe kachayi kati. Tombo tonsiri waira kone chai. Sengala abantu bagenda banchaira wano. Ngabira chai. Senga ntusewa. Wana abalonzi bajjanga ne banywa chai wange wano. Ebiriki ebeera utashirika nafuna muki. Bakuweza parliament ogwaso. Kale beba nnyo bannaffe basiima twasiima. Kati naye akati temujja. Kalike mwampeereza kamala kati kano ate saagala. Mwe munajjanga mutwalo nga mulamba nga musisiitira bwe bigere jangu munnaffe omulokozi komawo otuyambe Musa jangu otujje Misiri jangu bakwegayirira tojja sisobola kale byofuzi wabivaamu byakisiru nnyo nja kukola bino bibyo naawe nja kubeera naye nga tukola politics bwe tuvuma bwe tubagolola bwe tukimala asate nfunayo ngenda kufuna omulimu gwange ogwo sikugambye about the tribes so I'm going around the world kati kiki ekisinga ekyo akasente naye ani akufandinga njogere mu fitina ebakwate nze mbaga nti nina fanda
mutandika okumanyira bannayuganda kola ekintu kyemukyama mala okukola kiyitemu vuma buli kimu kyonna vuma buli kintu kyonna buli kikusala mu maaso bavume baduulire bakudaalire bw'oba osobola n'okubafula bafuuyire oyogadde ekintu y'okuvuma n'enzijukira Tamale Junior naye omwana oyo avuma bannange omanyi ti ayitirira nabandi bajja mukuba namugamba nemuga Junior ati omanyi Junior katika Junior kalina ekintu kyekatamanyi feva ya kitaawo si ye fevayo Tamale emirundi abadde vere gamba alina omukisa gwa njawulo mu bantu bonna alinga Kamiri aha by the way ekyo kituufu kati olaba wali mukuvuma ye bamuleka ne baga nti akati yetuga nti Kasuku yateekayo program lwaki yateekayo program lwaki temusooka kuvuma oli omutamiivu ogwo ne guba mukisa nafawo ye nasigala nga abafumba yagamba ani aneyimbamu kati bwe yamala n'akyusa n'agamba kati kamba nnyonnyole muvuma abateekayo ebifaananyi mu mawulire n'abamufulumye senga tebafulumya ebifaananyi sandiyogedde byenayogera abantu ne badda ku bafulumya ebifaananyi tebaddamu kufulumya bifaananyi ab'amawulire n'atandika okukola kati nno gwenno kyotomanyi nze era Kasuku wandeetera ekizibu nze bankubira amasimu mpolampola abaganda ab'amaanyi abaki lumba ku Tamale kyeyatukoze katuosirise naye baga nti bannaye nze nawandiikibwawa nti nze naabalumbiranga abantu abo bafumye mbadde nammwe muyina emimwa wano musiba mutugamba tuli useless kakati engeri gye tuli useless mwerumbire Tamale wammwe wuuyo teyabalakidde kati okatamale kalimuki Katamale tubadde tukuze nako kabadde wali mu munno nga ndi mu Black Pearl mu 87 twevuma nako twatukaleo tukola peace talks Tamale azima peace talks twazikolera Tamale omwana oyo ate ekibatawanya nno ekikatawanya bugezi bwa maama waako omanyi nti Nsereko Muhammad Nsereko alina oluganda ku Tamale oyo yakyogera ate nno lwamaanyi abagezi gonna bansereko ago balina maama waabwe balina jjajja waabwe omukazi yali mugezi nnyo kati ate oyo nga mwaluganda ne maama wa Tamale era bazaala abaana be bafaanagana bakojja bansereko bafaanana Tamale obadde okimanyi bonna bantu bange ntembeera awo naye bankubidde amasimu mutwalo tukatosirise tugambireko ku musajja nze gwe mutidde abafumyefumye ne musirika nze kati ate mumumpeereza mutya yenza nkoze eki banaye empewo empiseemu ako Kato tukome wano ani akugambye nti tujja kukoma wano okyayagala osigalakukyayogera ki ekirala kyayoge bingi kati twogedde ku kiki oyogedde ku bisiyaga nogagwe oli wared nakubuziza ku mabaati nogamba tewali abakalamoja bebebba bakwata mabaati ne bagabawa akyano nokyogere Kalamojja ovayo bakufumise effumu era bino byogere eno ku main land naye olina akantu kongambye nti eri bworepinga bakukuba omuggo ekiti kikufuvuba kuva eno munanga nekikutambula mpaka bufuluma ano mukamwa oba tofuddaawo bate bakiinako kizibu ki okufaako bwoba oyagala okubeera ngaoli mulamu beera ne discipline gobeera banno abaana kyebakula tuweefuulafuula amaani oliwo omusajja oyenze obwenze ekigambo bwenze Kalamojja bino byemubeerabeera ne loogi wano nobeera ngaoyenda ku bakazi namutwale Kalamojja tojja bikolerayo bali mu another world
njagala gendako mu balugwala mbeereyo ko mwensinga gumu olabe nabo bali batya cultures they are very strong. Ministry and ya tourism temanyi kyeriko byekola byakisiru very stupid things. Minister of tourism are doing stupid things. Temunnaba kukola wadde 2% ku bugagga Uganda bwerina mu culture zaabo. Tuwaliwo gyolaba nti oba waliwo ekifo nti bwe mutuuka katuuka mutuuka eggulu wano waliwo ekifo kinene nnyo batuwalisiti bwe bagenda ne balya emmere y'eggulu. Gw'okirabayo bintu biri vague. Anyway, Kato za kangende ninata appointment zange ndala. Neto li mukiga. Bansinga badde mukiga. Empewo wali bali tujiwulira. Abakiga tebawulira mpewo eyo. Abalina jidiza abakiga. Empewo tebajiwulira. Empewo ewuli mwa balugave. Era ulaba era kakati tukasuku wesi wa kakati gwe banakugabawa bazaddeyo bonna baafa sibe kiri kati kiri kirunguye kati kyagala kugamba nti kyamaze kuzuukulayo kitawo n'akigamba nolaba kyekirina amatu amabi obutu bulinganga bwa kapa butebannanga omwana yenna mubi mubeere bulungi mweraba lumbuye wenna oli mubi